Osobola okukiteebereza omuntu bw'ova e Uganda n'ogenda okuba ekyeyo ogenda okukizuula nga waka wokola mu kifo mwokola mu kampani mwokola omuntu gw'okola naye munnayuganda munno nga ye mujjawo ekyo kimu njagala okuba akafaananyi ng'okoze olukiiko ne mukwano gwo gw'olaba nti akwagaliza ate naawe omwagaliza birungi olina omusajja alina omusajja n'okizuula nti mukwano gwo ayagala musajja wo n'ogamba wawulo naasaaga You scratch my back, I scratch your back. Oyagadde musajja wange, ngenda kwagala musajja wo. Ebyo bibiri. Ekyokusatu. Eno ye Streams of Wisdom High School erisangibwa endejje Kanaba ku Ntebe Road. Omuzadde, olw'okubanga oli wakuwerera ebbanga gwanvu, weetaaga essomero erikutegeera mu byenfuna ye Streams of Wisdom High School. By the names of Nisima Sylvia Prudence, Form 6, a student of Streams of Wisdom. It is a good school. Zabricha Stephenson Maholo, nze akulira essomero eribayita Streams of Wisdom. Tukolera ddala bulungi nnyo mu kusomesa abaana. Aba olevo baina kalicho na mwimpia, ila tunchukua sakanya bulungi. Asumi sabe tuina batende ke, epie mizanyo, tuwikoli radela bulungi nyo, ne MDD tumukola bulungi nyo, esomero dene, tuina famu, abana biya gala bulungi kubanga, echi soke radela ngu ya gala umana ige, environment chikulu nyo. Mleta abana, asome. Streams of wisdom. Njagala okubaza Katonda mu ngeri enjawulo olw'okunjagala ate n'olw'okukwagala olw'okunkuuma n'olw'okukuuma. Nkwaniza ku musho ey'olwaleero tugenda kusisinkana ka love story. Love story eno teri nabulamu bwenyumyako nga bwe Uganda. Olw'okuba abasinga okubeera ku channel eno ba diaspora, love story eno tugenda ginyumya ng'eri bweru wa Uganda gyetandikira gyeggwera. Bokubanga gwe mulundi gw'okusoosa okujja wano ku channel eno osangako love stories okuva mu bantu ab'enjawulo abavaayo butereevu n'abavaayo nga bakwese faces zaabwe okujja okugaba love stories zaabwe nga tuzifunamu ebyokuyiga, wabaamu okusoberwa, wabaawo eziri nga zirina good ending, si story nti buli emu it ends in tears, ne tuziyigirako ebirungi bibayiseemu era bibafubyeko ne tubiyigirako n'ebibakubye nabyo. Netubiigira ku mbeera sozimo bulijjo okutambula naawe. Binzo banga tebigenda nga bw'oyagala. Njala tukkirize nti nakyo ekyo kitundu ku package y'obulamu. Bwe twagenda ne tukwata omugugu ogw'obulamu bwaffe ne tutandika okutambula olugendo lwe twajjamu nga tetwetegese kubanga maama ne taata baasisinkana muhabbati gwabwe okkakkana nga nze naawe tufuuze ba victim ab'omukwano tufuuse ebibala eby'omukwano gwabwe nga tetusazeewo. Kati nawe nange tuli wano tuli Nolwekyo nyala okutegeeza nti eno ensi gye twajjamu waliwo bye tugenda nabyo waliwo bye tusanga nga tulina okuba nabyo oba twagala oba tetwagala. Kitegeeza ki? Obulamu buno nga bwe luli olugendo waliwo w'olina okuyita. Ayita mu bbanga ng'akozesa nnyonyi waliwo experience y'ebbanga. Waliwo experience ya train, waliwo experience ey'olukalu ku luguudo mu motoka, waliwo n'experience ey'oku mazzi. Kati bw'obanga olina omukisa ogusalawo nti nnyonyi, gali ya muka, train, si buli train nti gali ya muka, nti motoka, nti mazzi, olina omukisa ogw'okusalawo nti nja kubeera mu kibuga oba mu kyalo. Tewalina mukisa kusalawo kuzaalibwa oba butazaalibwa. Kati ate era tolina mukisa kusalawo kw'ebyo ebizze by'ogenda okusanga mu bulamu bwo. Tujja kusangamu essanyu nga tugezezzaako nnyo okwagala tuli kuume ne liggwaawo. Tujja kusangamu ennaku nga tugezezzaako nnyo okujeewala naye n'etujjira. Mu kyo kye njagala okutegeeza kye kino. Tosola kunoonya mu bulamu kiyinza kuleeta kubeera na kamwenyumwenyu ku matama. Ate tolowooza nti essanyu lyo lijja kuba lya nkya. It starts now because
Yeshua of today. Kuba wuli. Actually, today is now. Kuba wuli. You're not sure of the coming 3, 5 hours, 1 day, 1 week, 1 month, 1 year. Toina idea kucho. So, we live today. Much as we plan like we're going to live obulamu wena, na techo obulamu ino manyanti. Buso wolo kugwa mufuse. So wolo kugwa. Buso wolo jisjam. Neogama antigundi kaput. So, manyanti waliofu nyeko kusanyo. Gakulukutira jegali gakulukutide. Jatu kam kama jatu echisa. Atero obulamu wenabo. Obwe sanyo tuwe sinkane. Halimu kusanyo kam kama yebale. Nenja lo kutegeza nti don't relax. The bad days are knocking. Just be prepared. Ntiwe zija. Zija kunyiganyigamu. Newe wawe tegeze bulunji ngo ozisubira. Mbwe chijomanyi chinyaga bitono. Like bija nati msula kumalao. Kubanga bate bikutana wea. Bija. Wetegese mungeri entono tono obe nene. Njala kuba za guwe na guze tiketi, oba teka teko kungu ya tiketi ya Gwe Katonda concert. Concert ino ngena jikulanga 22 June, omwaka guno ku Theatre La Bonita. Nesunga okubera na ubichiba chisobose. Nesunga okubango mpagira with your presence or your absence. Tiketi osolo jigula, noja no obe dao. Tiketi osolo jigula, no sindi kwa muntu. Naja na abeda okuluo. Walu banji, nga baguze, nga bagenda kubeda o. Walu banji baguze, nga basindi seba ami, basindi seba boyfriendi, basindi seba girlfriendi, basindi seba family members, basindi seba friends. Njagalo kubebaza. Mumpoze bancha, era mukama ansaba mpe chisa, mongiro kufinecho, chemunsu bidamu every now and then. Nzikiriza nti, biinzo kune mawa na wali, but I have the will to do better. I can still listen. So, nebaza abajamu inbox ne tuogera yogera muko oli na jana akusimunanga so zidonze kusima webale chine chintu okikoze bulungi omwaka guno okoze bulungi okyusiza obulamu bwange ongasizza na omwami wange ne mchala wange ne family of actualism. So how about if we go singa tukolera yone kano njalo bategeza nti tugenda kubanga ate tufunawo mukisa ogwo kubanga tubera yono olunaku. Unakulonga, we just questions and answers. Walue viku sumbuwa. Mu relationship. Mu mkwano go. Njala kutegeza anti. You just ask a question. Echochone tuchijia mudido. Ubula mnebwe yongirayo. So, njakuba kubulida. Ne enkole yon. Njaji kwezesa nyondo za one. Whenever voice note. Njakuweza strictly. Njakuwa hashtag. Keyword. Oba what. Obatu kwe sisa wali kukomuniti mu messagezi. Nja kupanga nkubulira ingiri entongole. Nebi unabi unabi roze bijanga bivamu mwe. So zutubila nebi buzo bila ikange vitalibi ya amanyi. Nga binzo buteta aga nyo budde buwanvu. Nenga tuli stack. So solo tuga tanga kumi ingaba tano. No responding kubibuzo bia fe. Obula mune butambula. So echonjalo chikuwa njulida nti sayo nda. Kijia kupanga chingira. Onei kukuna kuwagira. No kukula gana wamu nze nawe. Nebi labi njibijia kuja. Nga mkama ya tukulembede. So, naga maneta gemi kwa nukaga. 1, 10, 30, 50, 60 friends. Aba na imi ya nange kwa concert yenu. Ngongu yao tickets is nya. Tickets nya is a VIP kumitwale etane etano. Butuo gira wano. Mkama atuwa dechisanti minobita ambulo kweto lensi yona. So, aba ntukaga. Chitono nyo. Mubungereza, mu America, mu Sweden, mu Germany, mu Denmark, mu Netherlands, mu Canada, mu Turkey, mu South Africa. Mu Kenya, abana Uganda banji batula banga bali Rwanda, Kenya, Tanzania, Zambia, Namibia, Nigeria, Zimbabwe. Bwe tugenda mu Middle East, zona. So, 60 friends. Okuimi ya nange, ngongi ya tickets nja buwezi. Ato nzo wanga tozi sobola nunga sozi. Nja kusobola bili, nja kusobola satu. Chen sobo de, nsigala nga nebaza mukama, oluwa mkwano guwange ngangu. Nja lobebaza, haba mbaweleza sentenza abo ready. Mukama nga nkule debi kulu. Nga nja lomebaza, olu muntunga gwe. So thank you so much, already ya weleza sentezo. Ya pledge nze, nsaba mukama, kubanga nda kugama antie chisokeva will.
okulaga nti oyagala ebisigadde mukama ajja kubikola. Nzikiriza nsene tujja zifuna tunatuuka May ng'ekyo twakijjadda mu ddiiro nga tukola birala tukole sho nga bino bitambula. Surprisingly n'olunaku sho lweribeerawo ate wano ndisooka kukola sho. Abamanyi akatonotono closely bamanyi nti nze bwe mba nina obuvunaanyizibwa nina obugusa kino kize n'ekisanzeewo bino. So byonna nsigala mbitambuza. Tusooka kuba wano love story ne mbagamba kati ba sweeti numba mu sho. Nenkeera bwe nzija no sho etwale essaawa bbiri nyinza ogitegekera essaawa endala satu. Those are like 5 hours. That is me. Those are passion. That's siri mwangu wakula bintunga sibi agala. Kubanga ankula na okwe wayo kona. Nae, jalo kuba zolo mutima gwe munda zanda. I still promise nti I am here to serve you. Necho chensobola. Necho chensobola. Olo echibozibozi chenjo banyumiza nae mkama. Wanaba chinjizikiza along the way. Na kuendala njabanga nchipanyumiza. But I still mean business. Nti kino nkikola nga nkyagala kubanga nayagala okubaako kyengatta ku nsi yange mu angozi z'ensobola mu angozi ezinyanguira nga nze tegeera. Jala kutegeeza nsaba onzikirize tugende mu love story. Kwenyumiriza mulave no okuva lwena kufuna walobinje byachuka munze ebayo mtu mumukwano kufuna nolabira dalanga bwe watomera ebayo mtu mumukwano kufuna nozula bye wali suba before you met nabya kusemera muwalana manyeche basuba chovolaba jagala kwe kumire jagala oba wange mpumula naoli mpumula naoli okwagala kwekwe mulimo munene nsi kwennino kolanga nze Aisha na Jemba furniture mart ebanda obo yagala dressing mirror obumeza wardrobe wano webiri section yabyo nga bwobiraba biri wano ono bwebumeza bwengendo okuwa omuntu agula ebintu ebisatu ogula ebisatu kana akameza bonna bwolaba olonda ko nkuwa kabwerere bwobona bwonna emmeza mulimu odropu mulimu TV stand eno faiba erike yabasatu yababiri n'entono bbiri tukuteramu ne buno the side pillows. Nzikiriza nkutegeeze ku Mbabali Memorial School. Abasomesa baayo balungi, abaana be batendese, benkira wakulu nnyo. Mbabali Memorial Primary School erya ne boarding abawala n'abalenzi nga tusomesa okuva ku baby class paka P7 era nga moto yaffe knowledge is power. Tusesira ku bya academic, ebyemizannyo kw'ossaako curricular activities n'empisa. Tulina school van okutambuza abayizi so nga ate ku Mbabali Memorial abayizi abakola obulungi kw'ossaako abalina ebitone eby'enjawulo bafuna omukisa gw'aba sponsors okuva mu Canada n'ensi endala. Tukutegeeza nti okuwandiisa abayizi kugenda maaso ku ssomero tulinde Jeruga Zone Mastowa ku luguudo lw'Entebbe. Essimu noti 7 5 56 3 7 noti 3 oba noti 7 noti 9 6 7 4 noti emu. Mbabali Memorial School. Bawuliriza abasozi mu mbalamusizzaako omwasibe mutya kansubire buli omu waali ali bulungi nza kusyalenga ekibuuzibuuzi kyange kino oba nkiyita ekibuuzibuuzi oba tuyite love story simanyi na kumanya naye ndowooza nti akuba love story etandika bweti. Najja e Saudi, esaawa zino ndi Saudi Arabia. Najja okukolera mukama wange. Mukama wange namusanga alina famire
ya abantu batano abali mukaga kishale bali mukaga bangaye abana bana no mwami no mukyara so ngaze bwenega tako tubera abantu mukaga musanga so natuka uza twamarawo emyezi nga ebiri mukama wange nafunamu obutakanya ne mukyala n'omwami we yali mugagga nnyo endoza ng'omukyala gye yava nga famire yekale nga yakyabuyavu nga maibi nebyaba n'abawalabu aba wenyuka yabintu ndowooza mukitegeera kati niwefuna obutakkanya omukasajja nga abuwadde abeera akuba omukazi n'omukazi abeera akaaba emirembe nange neginzigwako nga bemanyi oba wajja okukola obuulira ate omwami n'omukyala babeera bakayana ate babeera bakayana abaana nga bebakaaba kugamba naawe kenyinyini omukozi emirembe gikola kigikuggwako ojjukira omukazi bbaawe buli weyamukubanga ng'ajja n'akumalizaako obusungu kuba nti aba yaswadde tefa kyokugamba empolampola aba ayinaayina kugamba kambuwalira ndoza mubimanyi bamunaawe bafunawo obutakkanya nga baawukana baayawukana omukazi yanobadda wa maama we yadde wa maama we saamanya gye tulaga nti waliyo omukozi omulala nga tufaanaganya nga tufaanaganya ebikyo ekinu gye tuva kubanga yali munauganda ate nga nange ne munauganda kwegamba kinakikola bwatu twesanga kupenafenna nga tetukola kimu tumanyi nebonafenna tuli bannauganda abooluganda we natuuka mu maka ago bannyaniriza bulungi era ojja tusitudde entwala nga ebintu biikirivu nnyo omukadde eyalazaala mukama wange yalagira oyo omunauganda ja anyambeko tuyingize ebintu munda kubanga ennyumba zeno zakalina nga mudaala mangi sobola kusitula bintu ebyo ne byonna omuntu omu omuwala oyo omukyala oyo yajja nanyambako naye nga ngezaako mubuguzaako ngalina yina tayagala kumanya alinga agamba nti kamera weziri wantu batukkiriza kwogerezeganya tenge ginali omupya ejjukira nina akamalamu mu Saudi emyezi esatu kegamba nga nake manyi okwogera n'omunauganda eno kiba kibi nga ngezaako mubuguzaako naye nga yandaga kibi nnyo halamu ngamba yiyi nensirika sakitwalanga nsonga nko tuyingiza bulungi nnyo ebintu omukadde ge twasangayo tamanyi luzungu amanyi luwalabu ate nga nze luwalabu sina nga kimu kyemmanyi yadde n'ekimu kyeyakola ng'agamba omuwala oyo omukyala ng'amugamba omukadde oyo ng'agamba omukyala oyo njagala olwaga oyo wagenda okusula eri gy'osula naye gy'aba asula kwomuwala nti kale nga tukkirira n'oyo omukozi munnange nga ndagewo okusula yandigekakkeeya bambi ndokuwulyanga n'olulimi lwayogera twogera olulimi lwe lumu kwegamba ng'omumanyi osanga omunauganda munno ng'amuze eno ku kyeyo oba olabanga ow'oluganda wo obalaba olabanga muganda wo kati nga ndaga bunnyo okusula nga nange esanyuka ndabye muganda wange olwo nno tufuuse ba luganda akwalira le twogera nga yalaga musirisa ennyonyo ate nga nze ndyawo njogera nnyo kale ne muntu wa bigambo nze ng'omuntu kati ne twambuka waggulu nandagirira ebyokukola nandaga bukimu nga kirina okukola ki okutambula twamalawo emyezi gyalinga ebiri ne tutuukira ddala bamikwano yabaayi nga ne bakama baffe bwe batusanga nga tunyumya tubeera tubanyiiza nga baba bamanyi tubatukeya bbo naye era nga kyali kituufu olumu twalinga tubageya nga tulaba tuseka tukuba obukule nga bwemanyi abannayuganda nga mwakwataganye mugeya n'ebitabakwatako osobola okuddawo n'ogeya mukamaawo n'ogeyiwa omukadde nga bwemubimanyi mulumba tuluma n'amannya noga gundi ne gundi yazze era twali tulinawo nalumoso nalulungi kalwo omuwalabu gwolaba nga ye mulungi baaba nga tunda yamuwa buli kimu twamukazaako nalulungi baola ayina lwasi ayina kabina nga twabakazaako amannya
era nga wagamba baula ina akuita ngomanya akuise kubanga mkado yali aina makanga manene nga abana baba wala bafumbiro nenga bajja ne bamuchalira ku weekends katengo ro kuna nga bajja ne bamuchalira then kulo mukaga ne bade bulumbufumbo bwe katobangi yali anobera dalanga ze kubera odala kati ebiseera ebyo najja sina boyfriend nga boyfriend wange naye Uganda nga twekyawa nga twafuna obutakkaanya ne twawukana ngajjukira nga yomanyi omusajja wabeera ku kyeya aba akusobera mu kingi naddala nga yakuyambako kujja ku kyeya aba ayagala omusenezi wawujeyo yakuteekamu buli kizibu kyakuna nakkubira n'alowooza goba tolina biki bizibu ne mmanya nti nono tajja sooka ne tukitta ne mukyawa namukyawa njijewo eno gye bandeeta ewali omunayuganda munne nga ngamba wabeerawo otya myezi ebiri myezi esatu ena yadagamba kagudu naiti okikola otya abooluganda abampuliriza yenze omuntu ayagala omuntu n'omutima gwange gwonna era nga wemba nasazeewo okwagala sigatikako omuntu mulala so nali njagala omwami wange oyo gunaleka e Uganda nga saagala mugatikako omuntu yenna yenna mulala so nga nize Katonda gwalireeta naye mwagale ngaaliwa oli we namwagala zewe njagala omuntu njagala ogwo mulane wankwana mba ndabanga obaŋŋamba enkya simanyina kumanya abampuliriza omuwala yandagira era ngamba genda ku Facebook mu Facebook baka abasajja genda gye bali nga ngenda ku messenger yandagirira messenger nga nsangako omusajja messenger ku Facebook messenger nga musangako nga twekwana nga twekwana nga twekwana bannaye musajja bali ku gundi ku Facebook omusajja yankwana naŋŋamba obugambogambo kakana nga bunneerabizza laavu gye nnali munono omusajja w'e Uganda ne ŋŋamba enga nafadda ojombera nsina n'omu yadde aŋŋambako nti oli mulungi you are beautiful zenga oluva mu mirimu gyange ngenda mbuliri kwebaka ngese mumanyiko ekintu ekyo tiktoko ngezo Facebook nja kusimu gyange nga tebiriiko abooluganda nga nkwatagana na mulenzi wa ku social media nga twayagala twayagala wayita emyezi ndowooza oba gyali ebiri omulenzi nga ngamba munnange nno nina obuzibu munnange yatandise okusoma naye mbadde njagala onnyambengako ka school fees tyako omusajja nti omwana awa ssente mmeka amugamba awe 300 naŋŋamba esente si nnyingi soba n'oze kukasulira nze nzekka nkolanga ku lukwayanga ensi nze nja kuba nkusulira omwana wa school fees 300 abooluganda nga nsajja nga banna musajja njagala bya serious bw'ati bannanga musajja nga nsuubiza ensi n'eggulu nga ŋŋamba ŋŋenda kuwasa enda kuwasa nkwagala era famire eyo nana naagigamba nga walina omuwala gwagenda okuwasa era nga bwewankubira essimu agenza okukyalira ku maama we nga amugamba mukazi wange yooyo malabe wabe bammanyi abooluganda mukwano gwange oyo omuwala gwe nnasangawo mu kibomba oyo gwe mbagambyeko zanga mga gai ya koze wati le wati gai ya koze wati na wati nga ngamba nomba nnecho mpaji akasimu nga sali nze wali mkini nga watu wavila ngamba kati na hiya gai na bawi nga na hiya nga mmanyo mbira mchiyumba mbira mwenye mizako mba kugina ni bawa nge akoze bwati ne bwati nga abeera nyumizaako nga nange munyumizaako nga twatwa kale nga baluganda kati lumu nga ŋŋamba ye wanimaze ne bba wange ono okuba nayejogedde erinnya lyange kuleka kuleka abamanyi leero luno nga ŋŋamba oyo muwala kamutuume M nga M aŋŋamba omanyi nti gondi nti aha boyfriend wange ono maze naye ebbanga kupawe najja kukyeyoka nga ye yali amaze eno kukyeyo nga amazeyo omwaka gumu nga n'ekitundu nga abulayo emyezi mibaladdeyo ewaka naye nga
ada ina boyfriend hanga banyak ya tumukeme saja ndaga anti anjagala ni njagala tumukeme oifula mkwana kakwe nambayi umukazi ngambe namba ya bawi bawi ramseni kila ka hei kufigundi yangi kuchi profile picture yangi kwa liko ngo manye ku WhatsApp kwa profile picture katika hali kechifana nyinga changi nga umulinzi ramseni kwa hai loza nasi imila u nadamu speed yao wakana ngo mvuka akwanyi muda chikari zina ita dida chiketano na ye ngo ino mvuka ya mkona kugundi ku Facebook niwe ya gali lwa kumbuka ya di nga oba mkwazi wa salon nga pefu nilwa ku Facebook ulavi ya nga wajitualiti za mpola mpola ila nga amanyi wadai waka kwa gendo fundula kwa aboba alie vya hivye nga biwavu nga teki sali nga kumuanjula hapo gana mlezi nga wampa nambay nga taa nga kunyo mlezi nga taa itika nga kwa ni dadadadadala nga mga mmanyi kwa hata bao yugeyo na inga yugeyo na inga mmanyi kama mwleke mwlinde nga taina weye wakanida jamu gamba wike ja tuwa mgamba lwa kuna na ngamba kuluwa kuna wenjo mbuli na mazima nituwela na vila nga yugeyo na inga lwansa ni kila message nga njimula ganga ngamba eta mwde mga wamudamu nga nedi kusimye wamudamu yefu na taina chawa kulachi chata manyi nira kali kaba mga kato ina mkazi mnanti ya anina guwe kaweka nina guwe kaweka teri mlala olu gando kumyanga wasajja bayayi olu kuna wiru atuka kwa umwana mwala umuchalo nonga nangamba lilo ka mwatu lide mga mbo chumanyo nchivo mwala wabado yogena yu wago wado kwa na uyu mwala mumanyi ila kurana ye bana inga ya kudira mlenze nga mugamba mlenze nga alio kanyiga kalinze wano mkumu kwa ana yali inga alaga nyondo olita mwaga ya kwa nanga adagira ina mchala mlala kati mulinga imuruma na kulache na mugamba uchumani na kemira na dema tusula kubuka kukategu hei na mgamba vinti vinti wakana lawayo mbye lawayo mwamsaji nsuni na ajifulo msungu na vila ngatada mkulachi kubira na ye kati uyo mbubuka unomwala yalanga unomchala gunalinga kwana yalinga inu miaka kale ingali mchala yalimku yalinga miaka sato musanga ina abana bana inga to mbubuka gwali kutazalanga ku higamango mbubuka mwana mtoye atenga nange ndi mwana muto kwigamba iyo yanda bayara ka ndalante afunye size ye abampuliriza umubuka gowe ndira dara deep in love nange umubuka nange gala nabira nga mpereza message zo kumukumu nga simo damu kumina ngambo mani tumubloke tumubloke ete simo ya mubloke nge namblokinga ku simu yange ngambo wayo libawole sijja kuzayo yange kansike kati nange obusiro obambuyite busiro obambuyite bugezi kamga mange tanko yuno wange oyogere naye oye ya antera ko mwana ne school fees nga ngamba kanku ko namba yogere naye naye tumukeme tukoleki tulabe nga nkwata namba ya mulenzi wange nga ndiwa mukyala mchala ngadeka msingwe nai uwala sadi ya vunawa zala yu wa muku echali kuona nuwa ngechatuka na ngechatuka kundu za mbancho ulira mwini ulifunza kufunza ngamba nga mweza nga mwala mweleza message nga damo speed kama nya avuka po kushomidi ya buwa vila wawo kula wawala habila na wakazi weka batano nga maina agendo mungu lila lancha ino agendo msezo lila wakazi gake mtu alita ho ya fono oli ho lana ya wakazi na wanga adencha na hichi fana nchari ko kwa usaji ncha owangu omami owangu na hini msaji ya mkuru ngali miaka ngana na hina yona mungu lila miaka jangi
nga yangamba kagamba wina yukile jangi ya teji na ajisala ku kwa nga zini mwala mto nye miaka habili mweza tu katibaide na ina habili mwevili wina mika nye miaka habili mwevili ya tena asala ku manya ina hakeni za kumiaka aji wia manya zini habili mwevili na ngamba ina habili mwosangu katolio mchara profile kwa alike chifa na nyubayo gire chie miaka na mgamba ina miaka na mwevili mchara ina sato mwosangu deni jina yugira na mwevili choka zoro ya ngamba ina miaka habili mwemeka mwosangu abolugana ngo mchara habinda kama malenge mamwami miaka jari na almost tata wange mulamba kwa tata wange ina miaka na mugumu nafinchu ya nga mjunja jira tata wange nga sima msa janga mkuru nga paka sampe ilo mwana wange sifayo mwe nchu nga ila nsigara njugira na hii nengira muli nga yomanyi la chibamu nga chukuruma kuli ya chukuruma hili saa nga mgambo manyi asija wuna wuna wifamu batu limba zimbandi batu wagane batu kolachi batu limba asija mshomidia nga ila batu nga vyogira vitufu nga ngamba nae bawa kwa gala bawa kwa gala zemba mwuri langa mwuri wanga nalinga njugira na hiku simu njuka atuwa linga tuwela mulumu ye mga wela mpuri langa njugira na hiku nanga mba kwa gala kati zenga sima inti mtuwa yugira anga ununga nuzi ya geti nga interested mumusajuhu wange nga sima ni kati sila chatu kanga mga umanito dampu wanga isaga ya vinumia mutwe kwa mtu inzo kwecha hira wewe sila saga ya vinumia mutwe inamba ya jisimu mtu damu testinga katika saji blocking nga yivi ya blocking iye musimu yomu yange kazi yomu wangu wangu saji blocking nga kabula na mga mba jisimu ule chata akulo mcharoyo mcharo yu basi gara vogira na mwami wangu nga sima nyi kiba kulachi ndi vogira na amu uli ya na mazima gunda gunda zonzo tuwa yu gira saa mga mba gunda gundi wa kemis na sirika nimanya wengwa nyasirika saa mnyega kati yonu ya mgamba na mgamba mchara wa gundi na gundi wa mmanyi njiye chifana yimeshi na weshi uchi mmanyi njiye kuhu nukula na ina mvuli ya vina vikula chevi mkwatako kati nituo kira nga zisima inti vangu wa munti nalimu mkema nga sima nyi zilinga kata mzabita mzabuchi mbubu wange maso kasta msaja hita nanda ganta kula shitanja gata debu ya pelela no mwana wange kwa mwanyo kufuna msaja angu ni kuchaya kwele no mwana uta chusangi ka msaja yanda ganta chusa mpisazi nini tugende raho kachinga kwa tuogero na vimuruma zenga sima hiki vituogero libe la vimuruma kumbe yali nga vimuruma ni inga taina wangamba ni inga toa usungu wabuza uli omwami nga mkamba hii na wakundi nga mungela kwa mkine kwa mti watu nga wawira kula chikali nga ine gejia kwa mwami milo mwile shita ululi yesi tuwa langa chukuru kati waite banga omwami yafuna wabuzibu kwa yafuna wabuzibu bama siba bama siba na haba kuzibu na buna buna yala ina wakozi bana haba mkole lako kibadi ukwata unani baba kwa hatu wa mkozi na haba kozi mbosi na haba kozi unani baba tu wala polisi kachina mali na kumatari online inga sima nchi ya mtu ukako kachimkende ina kubile simu na ngamba gundi ni gundi ba msiba mwami wa ba msiba kunza hati ya kulachi na mpuli la mna ngabi yutinewe yuti ba msiba na ngamba nangisente kumulicha yu nyinga usinte ngayo mmanyo usinte weno kucheyo ugendo kafuna nga waka bali zidanga no kumalati kamala kana ini ngayo usinte bange nga nita kalinja galo hugula nga no kumalati zimala banga proti yali ya kande musangu ena usinte za miezi sato which means hende sasuna mbushi banja mpola mpola nga ngamba nga nga tuita aga senti nga mga mne himba kama nga ata nawa kumusaswa na yula nawa nasude njapa weleza msa nanguru kumusa joli wa mwami oli ingeji ya ndaga la wambi na kula vili wa mwana wangi nga mtufu sola utamuja ya mkumira nga mpita chini umeleza nga mba nja kumuwa na ya waproti mkozeti ya na inga ni waproti ya ndivu vi kasima ni vingenda chukula ati ni proti njia gara nga weli wali mji nimbi kwa sakatunda kati ya mulenzi afuna akawazi
umwami wanga afuna akawazi akakubira n'omukyala kamugamba muna inakunywa obuzibu wekiti nga mvuya ngesente zebayagala nga nanga mbuulira nga mugamba munaye sirinaawo naye singa mbadde nnabadde nja kuwa kati ono bwe nalinkola naye omuwala yali akimanyi nti ninawo sente za myezi meka esatu ziriawo nziteresere ninda kuzisindika waka kati naamugamba ono omuwala lwamugamba naamugamba nakitugambye mukyalawo naakuwa kooli ntinayogere naye omukyala naye yagambe talinaawo yadde ekikumi tebanaba kumusasula naamugamba akulimba aziina azembera naye waneeruka ngende nzikulage jukire eno bweyo nekitukola tetuteri byakweke nteri y'omukubba munno alinga obusente bwange nakusawo naye mbuteeka yajjanga abikula akasawo kange kubanga yali amugaye ebinda bina ebyokwatako nga naye ekitanda kyange yakimulaga wensula agenda mubaga yange ajja musente ngaamugamba ziizina aziina akulimba tayagala kuwa nga azimubulira n'omuwendo bannamuwe nga omusajja alyokanyiigira kasimayo obusungu bwabujja nangambe ndowooza olabye abantu baffe omuwalira omwana tasiima alina sente ayagala kuwa azirina musajja munaye ng'anyiiga teyakindaga saamanya kati omuwala ngaamugaaza ngenda kuwaayo asatu ndowooza bali basabye b'emitwalo ataano ng'omwami ndowooza alinako abiri ngaomuwala mugamba ngenda kuwaayo asatu ng'akwata emitwalo asatu ng'agasindikira omulenzi ndowooza zaali zirina kutuukira wa maama we ndowooza mwali okasindikira omulenzi teyasindikira direkiti omwami wange wabula yasooka kusindikira maama we deni maama wali okasindikire omulenzi we omulenzi wange kale abampuliriza omuwala awaite ebbanga ozaali ali baali awiiki ng'emu ng'omuwala amaze kusindika sente naye ng'omulenzi tanaba kuzifuna yali agenda nkunaaba mu kinaabiro abesimu ajeerabira awo ng'eyaka ne ŋŋamba naye n'omuwala abeera kukutakutesika ngende nkola ekindabe ku simu ye ku likooti mba naakagigenda kuba nti meseji y'omulenzi nejja obuwange omwami wange nafuna profile picture nga namba ya mwami wange yenyininyininyini yeri ku simu ye neŋŋenda ku WhatsApp okusoma mu meseji bannange ab'oluganda abampuliriza nagwawo ekigo ng'amugamba buli kimu ng'amanyi n'omukwakira obufaananyi ng'amulaga byenkola ng'amanyi bannange ng'amanyi n'omugamba leero teyanaabye omuntu ng'olina mujja omusumba nga tumanyi leero teyanaabye ndowooza omulaba tayagala kunaaba bwempewo nyingi gyoli wali omukazi atanaaba bw'atyo nga bw'amugamba bannange ab'oluganda ng'afuba okulaba nti akolaki akyayisa omwami wange kati nembiraba bwenabiraba nensirika nembira nga kinyuma ng'omanyi omuntu ng'omanyi mukwano gwo ogamba omukwano gwange okwagala bba wange kiki kivudde ku ki nagamba sijja kusirika kamulinde omwala olwaba mu kinaabiro nga mubuusa nenamba yange tiya bba wange essimu ye sagamba ogisiimulemu nagamba nagisiimulamu naye bba wange n'asigala nga ntekisitingira nanyiiga nempula nga waya zivuddeko obusungu obungi nakwata namba ya musajja nga mukubira nga mugamba seba niwaayo ne mukyalawo njagala ongambe kunze naye aliwa gosinga okwagala ab'oluganda okumanya ng'abasajja si bangu olw'okuba oli yamusuubiza okumuwa emitwalo asatu omusajja yanneegaana yangamba ali sikwagala njagala muli gwe sikwagala era nze naawe twawukana mali nsaba tubeere ba friends baluganda nnawulira nga nfa obulumi nempulira nga ennaku ennyuma omuwala nkola naye bwemuma kyekitegeeza okubeera ne mujjamu nga mukola mu kiyumba kyekimu n'ogandako stressi y'omuwala bwe n'owulira nga olina ofa bannaawe obujja bulumi obujja bwannuma bwannuma noza nalalaweeka ennamba ab'oluganda nekuŋŋaanya kati obusungu obungi neŋŋamba ono omuwala amanyiira jjukira ono omulenzi ye owe gwe yampa ntwakinge mukeme yaŋŋamu bulookinge kati bwe yamunamubulookinga ye
Dama ni badinga ni pawe ngasima iti ni because echi biwe din omwami no zamana na mwetoni ni makolachi ni badinga na ndisabi kono za sabi fako yanda gandu mweza mchayo lukuba ya mkutenga ya gira nangi nanga chini nakora ngamulu ngamulu njivwe duvenji nga yaga nangi kola duvenji amukulu anibulu kinga omwezo vya ringa nga atita kumbesi jenga simani orao anibulu kinga vwenji ni mshayza kama sijika hai pana nangi omwezo nasi nikila mishinje zoku mkumu nangamba isi wala chagara chikazi chikulu chikazi china vana vana uchukubida ako hena gawa sanja mkaza inengi ndo simeya meka meka nare gira mindi mindi nangani chikazi chagara chikazi china sivaku lukwa chambu wafuzente wacho ndo somu walo embezazi bivana vasi alavate kama wasanja senti katenga hii ya oteka msajja sani msajja vluwa mkavira nga amuwa ngono wangu ya mkozi amuwa ya meka na mwa ya mwa katini ya ringa mwanga na zesichia kala tina isi wako lopona chidi top center wacho na zesichia kala kwa msajja ambikula u mtu nga mbakana jika mjagali mwongwe hati nchu kere nga nipu sistemu nga mwuri ndobo zinga yukira na mga tu mwaka randi ye nchuo mleta katisayo na mga tu mwaka lwe gala nsa ngamba ye nyamba akangira asiri kangira nchiwa mu abampulitiza nakola ku mwana muwale fujo ate bwa banna eriruma era ina omwami atenga no wanga mwagala kugamba ne nakole yanja yake la finzenze atenga tamanti na yaja kola chi aja kupiga abaluganda abampulitiza omwami weya gala mami weya njagala nenga nzikuno kwange simulira nenga omanyi omusajja yibo abata kwagala abata kwagala no mukazi bwe no proto kwagala omusajja musajja abata kwagala takwagala nayo omuchala kastoma agala no muwake na dala fabali no mundi mu diaspora kastoma agala no merango muwake ya katukisira na kwagala shitali ate kubami abami wabawe nyoke ya wala wanga mkwato wa chifara na hatu mchari kastomu wa kei mtu maguma ya nebuko la chine gugunda hafuru gando mtu maguma ya nebuko la gugunda imu uvuli ya nebina mina ngambari nyaka kula kule vwenji zibade siku wa gala na ngamba ni uvuli ya bina bina vyali uvu ni umulensi wa mkwa uvuli mkazugi ya kula chigwe ya mba na ngamba uye mkazu wa mkulu wa babane kwenze je ya baba wangi kainage saze huo mkumbi wende ne mwatu ilo msuja ni mbambi ya sumba wachi kwa zechi mwagala nanga kariru wabu ya toka makati nga tuwe nga wanga asikechi nga tisijai mwanyo msuja wabaku wagala tuke sela na nga ugo watu mwagala tuke sela nga wakusika msi jiuri tuwe gala kumundamu tuke sela nga msi jiuri tuwe gala kumundamu omuna kwange guli woli omanyi omuntu ngoyagala nsinze omuntu ayagala nga wenna banyonyodde mu kusooka gemba ntikala omuntu mantikala omugoli omusajja yansigala mu banna omusajja yali mukulu nga nsinga emyaka naye nga yebana abasajja abeefaako naye nga yansigala mu bumu ono baŋŋamba sibiraba lwagira ne munambuuza nekiki ne mubuulira era amaze ne mugamba oli omusajja bannaebyo yali ankolesola nabbikola abasajja yali nga mpeerera omwana wange naŋŋamba danga egisobola goza sile msajja nange jisobula umuna kwa sente meka nga nyeze mga amba nga amba sumi namba ya kubanga nzi batela angako nga amba chiza nuna asobulo chikola ale nga we manjifu abachara kastofu na msajja nga kwa galiru umuana u nga atofu na utanika kubaa yoli evoli mpula mpula nga atanika kuda uono ubatna inga ndio kanjaga lo mwami tunari nzo kula kuli venji nga tuwe ya gala natuwe ya gali dadale ila suzo kwanjula uli kwanjula kwenye kufanga tagenda kwanjula ansi batu naki gamba nula buwa katemba tuatu kisira nga susha sobra kwe kika nga mutufu msajja nga mkubida kuda yiku msajja wabaa kwa gala hii akubida uli sawa habaya gala manye wa siju uti au kula jina dala mbudogo ishiro kwa yali nga mbubuka nga si msajja mfumbo gavela mkubida hii yalinga wa miaka yalai ni miaka habili mumu na ana
na zina 22 kale kugamba nga average si amanyi nyo kusinzira kuyoli oli yali msajja mkulu atenga yeto ya atenga tolina nabo wakana kubanga biba na basajja bali befaako nga balabika bulungi abulugana nga njagala gayi wa mukwano gwange yali livenyi yafukira dalala katogera ho omwoyo olwamanya nti njogera n'omwami we bannaye n'alyoka anyiga n'ayomba n'akola kinaŋŋamba se n'omwami wange naye bulijjo omwagala ono wayomba ng'amanyi owange wamukyawa kumbe naawe omwagala ne mukamazi yaŋŋamba takwagala nga njogera bira byonna kumulumya ne mukamazi waŋŋamba takwagala yaŋŋamba takwagala kyofula banze nasaba nange mukole kimwagale njira ya ngambo uli mkulu nyo uli mkade nyo kuji ngana nge ntugela kumuru ya munu nye mga mbu imani na uwe uli mwala mtunga uli mkade uwe yukela kumuru ya uli ganda mwala nga wako wa ya nga kuhiru omulenzi kayugela na yengu bibayo yugela saa imanya nengu omulenzi wa yangu ili simu ya nga teke simu ya nge mna udi speaker umekingeshu wa nti ya uli labi ya mkugamba kwanza kari ateke simu na udi speaker ngamugamba nyakalombole nguli ne gundi gundi ono mwagala tyanze simu akale kikazi kikulu kinisika konga omanya abavubuka bato ngayafunywe size ze ngaleka yafumoli bana ngembe ngale nakwenkulira ngamba wavumidoli nzitamvume bwenjo ngasirika mwala ngashimuma ngamugakatomanyi igalo uli nange njagala ono uwona mutadde sikya mwagala kati nae kanyagale mwono uo na uyagala mwono wangili sina mbuzibu haulu kanda mwono yanda kanti namba yu mbubu kaji bloki nze na mbubu kana ngamba mbloki nze ya manye mbubu nga mbloki nge wetu ya wilaye banga manye obuja wawo na nangu kundulugunye jukila yaliye yalinga manyolu walabu kanzi sina che manye nga yu chimba tumaji nga jukila umujeno kola umutu eno mukola kiro okusinga kati nga tuli ko bakasawa nga mwenda nga tuli nozuka yo sawa nga tano basawa nyatulongose nga ayinzo kera sawa boche basawa kumi nemu nazuka na gana longo nakole minimu jo najo najo kire nyumba yali yabwe nga buli kimachi kola kya kimanyi nga petwa jao just kuchara twano bera obunobezi kegani bino je ajimanyiro jikola banaye ngo nozuka nga twali muna muli muna mugo yingenda kola niyo tukulaba kama bono gaba naiba na gamba batia ba olibala boli yakaika yakulanga fukula obukimu ya chukula kina achukula na afumba na banaye ule mwana mwalanga yejaga ga yetoro etala nga bukimu naye batu balgambye gwe kayagera na achukula afukula banda chaisa bakama bange banaye okumanya nga bakazi tuli batema bana izinesi zetuli muzeza abantu buli omu gyatya okujja musijja palimba ndi Saudi buli omu omuntu ensi gyatya okujjamu gyomanyi nti batiramu n'okuttiramu kati nga omanyi wemubano oba n'omwagalwawo kuma relationship nga mwemanyi wekuyo kafaananiko ngaoli bwerere n'omuweereza newekubya kagundi kake nekuba kavidiyo koolo nemweweereza bwe mutyo abo nesobola okutambula naye oba omusaasira abalugana nga betukola n'omwami wange kati lumu niye kuba ekifaananyi kyange nga teyako feesi ensobi gye nnakola era bannaye abali kunaka mumpuliriza tokwatanga ekifaananyi ky'obusiru n'oba oyimya otya n'oba okoze otya tukigenda kusabanga ekifaananyi kyono teyako feesi abalugana akwata feesi yange nenyigeka ku kifaananyi nekiweereza omulenzi kati wano ku simu yange nakisiimula kumbe yali yakiseevinzeeyo dda mu galale nakisiimulanga nabisiimulanga ebyo namuwezanga nga mbisiimula kumbe yafunayo ekimu nakiteeka mu galale ye abooluganda omukyalo oyo twasigala tunyumya kati weitwa ebiseera byatuka ekiseera kyatuka netwemanyira tumanya nti oli ayagala gundi n'ayagala gundi tukireka tusigaza mirimu gyaffe tubeera nga twogera nga yabivaako nga nange nabivaako kumbe ye naye abasajja abakazi etuli bangu yamala nablocking omwami wange ngaabeera amugambanye katubeere ba friends omwami wange omwami musajja nga yakwagadde akwerayoza byonna ngaabeera abimbuulira ngawalingira messages zebogedde nga ngamba yangambye bwaki ne bwati
mugunde munchi nga mwenye kutuda wa natumuge ya nga kumuge ya nga hita kulashi katamani kati nga hafuna wa msaji wa mlala kuhunezi na nga hafuna wa msaji wa mlala kufesi mungu manye ulo wakazika kuzekala nisokole dira hafuna yu wa mlala kufesi wakati ya linga nyo mtu wa katunda linga zinjaga nyo mtu wa katunda ndala mtu nga mloko lido kolo ya nyumila kati nga vila dao nasa vila kuhu nipusaba Kalinga angamba kola munyonyi sija bali mba yangamba nga kola munyonyi kwa mulimu gwa kola nga tweyagala kalinga nkwana nira ngu mwaka nguli wonu onu kwenabba nga asuma haka mbunga wamba yobea na kuja wonga batami ngu yagala kwa waliwa yangamba kanteko baka apoli wanchawa kangenda nonu ntikali nga vanayi umusajia ngana yanga karabichia kata nera vizuri ngata nera vizuri uina tuke sila ngapama peza masi nisichia mudamu asichazi dira mbuda wa njo peza good morning ngine mudamu kusawa angamu na ana ngavimuruma kati kusara sara story yankuvela short umuami uyo yankuvela simu uyo gwempita gungambi pasta yanko vile simu ku imu kachifude wali wa hilo ni kani kukubu gira na yuku simu nenga unu gwenabba anku vila ama simu nga vila nga akuba simu nga nenga ya kubila ku WhatsApp nga tuende ndi kumuko imu nga uluwa kubwa simu kutuwa kubwa kudusi nga uluwa kubwa nga simu kutuwa kubwa kudusi nga mula geri bizi kumbe njo gira noli mpano gwa nkigwena linga nkula na yemushi yuma nga yemu gamba alikusimba ina kwa hivira na hii na gamba wanongo nchia wawo yugoli kona msula wala watu siba angu hee nga mgamba vingi vingi na mgamba la hila ina kwa hivira na hii kusimu kwa hii nchi jie kamu kwa hile wanachifana kwa hile ka video nga yugira kuhuline vya yugira hapo uganda ngu mshara nkwa ataka video nga sima hile nonjoge ya nono vina kafuna umpia ololio mkadenda nso mwela vida jogera ngo mwala kwa daka video nga kaweleza mlenzi mlenzi yali musilamu nga tenzi siri musilamu kugama nga tina kunyo ujini yangi ngoli siri munga siri musilamu isi dini cha atu haula nga alio kamu gamba ulichimu nga gana nga binabila binyumi yangu mwala abirikodi ngira nga abiwelezo mvuka uragi uvaro babako inti kusemu nga ngamba ayo mwambi unonga kubide nyo kolo ya kufana misti kolo njukila zali mpitile vizo zawa kwa misti kolo nga abidi nga tuo gira ngamba nga kubide nyo lero chichi nga mkwada semu nga mkubida na msa nga liko umasuka ya luka mfuma nga wakazi magala chii mtu wakagalo kwa ya gala kola chii ya gala male kwe ya mbula na imba vingi vingi nga manyo usungu wa wasaji ayogera bingi bingi ne mugamba kingi ne newakana nga simanyi kino bandabi ngo manyi omuntu wewakana kabira mbuze bado yogera ne bani hey bado yogera ne bani kwanza manyi yogera ne mama wange abakunkubira ku semu kakasa munda wampita musiru ne mugamba shi na kati oli ya mugamba mbikuweza naitwa mugamba ni kwaze inzabi kuwadde kwango nayo mugamba ajja kumanya tinza kwaze chi zabi kuwadde kati ate yo busungu obungi yekanga nokubyogera byokedde nga neya bimugambya kozeki kamugedde kati nze ne mpulira obusungu obungi ate obusungu fikyo busa kono omwana busa kumulenzi ne mugamba muse nokongeya nga simanyi nange so nyine nze fulo obusungu amanyi wabakazi wetwekaza ne mwekalizaamu ne mugamba nze simu tukite oba tusobola kukakana tukite tuchitero damu kogera nange musajja ne mblokinga ne mblokinga nga waisewo nga naita ina konga bili nga simwani mblokinga nga abera agambolya nga mugambe kala seke simu nga musajja nga kwagala mugambe kala seke simu mbitadde mbivudde kumugambire nga oli agambolya mbwa negayirire jukira oli yamanyi inze simanyi kino boogera mugambe mugambe bambi nsonyi nga mugambe bambi nsonyi nga kale mbivudde kusigenda kubidda muga tuvudde wala kale era ebira ne mama wenzikiriza ate nkwedde n'obutambi abumpeereza dda nti nali njogera noono kandi ebe nali njogera mbutuufu bikikola ki
baby kwasa kwasa saja na kwasa na kunenga zile sio nyele zangu kutenda bana saja ni ngano mani blokinga saja na nyiga usongo bungi na kushine ono mwana gona ninkola na ina mgamba mwana takwa gara kuchaji nimsaje nemu chai la daladala tisafu nyompia nemu chai la daladala ne ngano mmoja mblacklist na kwa isenda bidala na yule amanyati yeye ne mblacklisting na kwa isenda na kwa isenda bizinja wulo nemu blocking la daladala kachi yakolo busungu ngunjere amanyo olubalabu abo luganda abampoliteza nuza singa nze empewe zikunta abo luganda ono omuwala gwe nali nkola na yali ayina ennamba z'abakama baffe ng'akwata nnamba ya mukama wange ng'agiweereza mulenzi omulenzi w'obusungu bwe yali ayina ku nze ng'akwata ekifaananyi kyange nga ndi bwereere ng'onamu ennamba ya mukama wange ng'akiweereza ku ssimu ya mukama wange ng'alyoka ateka akagambo agayitirivu akagambo akanene abwe njagala okutoloka kama wange simaya ini mpisimbi mbungenda kutoloka mnyoba avemu na hivigira vini vini mluwalabu ya yuko isaluzi wangu yuka anuwa na mwanyiru walabu na mwande kila mluwalabu yone vina na panna ina mnyumiza vini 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 ni amla ganti ni mubi indi swaitwa ni zana kupabufi haa kama wange na hava kubaya nari indi ya wangu mwanyiru wangu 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 yango ningamba ubade kozeji namutufu sina china kwaze urabo kutoka ngaje simu yanga ndage chifana ningambuza anyono goli olubuka ya gete ganye vaya kwesa computer nakole ifana nyinga stamina mweleza nyimiride nakole ifana nyinga staminga negade ate kuri face nenga skin ifana gani yange omurira walaba inzo munya munya ndi yenze oli era yenzona ngaine ejja kikoze ngambukwanda chobada chibuka abuluganda mukama wange yampita n'obusungu bungi nambuuza ani ono okukeberanga yenze oluyina erumpita mwawo mangu nampisaamu empi yankuba empi bbiri ku ttama kuno nkaza amaanyi nempulira nga ndaba abazungu bokka abooluganda natya nempulira nga njagala kufuka mu mpale nga mu ngiye kikoze ali mu luumu asiriza ali muli afanseko wabula alina mulenzi ali mubulira ekituuseewo na kati nga ye abeera nga bagenda nakumutikadde bwebe eno buva busindika ngaoli bwerereze ensi zeeno zirina sharia law kasa kutwala ku poliisi baba bakuteka butisodde ewaka ng'omulenzi kyafa banzize ewaka nzire ewaka naye ng'olukwa lulimu yoono gwe nkola naye bannaye bannayuganda ebituli bangu imagine n'okola munne ekintu bwe kityo abooluganda Katonda wa amaanyi era nga tunnafa tebeva manga nsi omukazi yanyiga naŋŋamba nkutwala ku poliisi genda oyambale kutwala ku poliisi essaawa eno nandaga nti ajjayo yaawe essimu n'akuba kuba ayogera lulimi kindi simanyi ebuze naawe kwanze lulimi olwala busirumanyi n'akubira awo nentya neŋŋamba nalina obusente bwange nga bwa mwezi gumu neŋŋamba obanfuluma ennyumba ntoloke ogenda okukwata ku lugingo lugi baaludisigye sinna nabwe mpita neŋŋamba kanneesibire mu ttooyi sikoba naamenya olugi lwa ttooyi nenegalira mu kalumu nembeera omu ekiro kiramba obudde ne bukya nga ndi omu ttooyi mukama wange najja n'abuuza ono gwe nkolana n'amubuuza gundi aliwa namugamba ali mu ttooyi akolayo ki namugamba okupa eggulo wedde ali omu mutooyi namuga agenda omuyira najja n'ampita ganda nekisa ayi ampitiza mukalowooza akatini gwe nagonde mukama waakuyita tagenda kukuba bannange nayogeza yenayina ngaoba mbwa njagala ennyo ngambe nti anjagala nnyo abooluganda nabeera mutooyi nakaaba okuva ekiro ssaawa nga baabeera basaawa 12 enegalira mutooyi nasula nkaaba nasiba nkaaba abantu eno beebaka ne bazuuka leete mukazi yazuuka sawa bazaali 9 era nga nkaaba nga amaaso gazimbye nga nakaabye nemyuka amaaso nga neeraliikira bannaye famire yange zeno nga nyi bagenda kunsiba
mfiri eno kudunga na wafi teba manye na jenala gawa wakanya kula wange semu teziri kukwa mkazi yanji ya kese semu yangi na ajituwala na ajituwala nembera mtoi kaya mwawi na jana mtulagi na mkamange na jana obusungu na bahidu wa ina yusumu za bibi na gula uruji yansanga neba seku semi neba seku tairoze munda mchigo Uma yutuwa litumima nya afiridwa. Nasanga nebasi. Nazu na ngamba. Fuluma. Ne fuluma. Nasidika nuzanamba nyanti ndide. Nasidika. Tiyanyega. Nenke nuna kula tiyanyega. Nolo kubine wita wanila natanyega. Nengila ngatolo kampo lampa. Nengu mayu mtunga wazizo msangira wato inamirembe. Ngazi nuna ngamba. Zeno nuna ngandi nuna ngamanyi. Akurachi. Yeta ina buzivu. Kayo no yambuda budanga nembere siria sichari yanga ngambali ya temu na yebuta aliwona hafa wala kufanjala. Kani hila likirida. Habu Uruganda. Natuke sila nga imenebe jimpe dekwa ningea ni nondo mungu mnene. Mungu gwali nga kukwata sinki nga sinki ya guamu nga kukwa kwa sinki reme kukwa. Ningea ni ujia uko. Nyingu tuwala wali nyefuka mita nyingwa wansi nyingamba na mbona buna balunga family yunayone kunganyi abantu bendu bayina olugambo okole ekintu yunayona family bajituza ne bajigamba nga woli omubi nga woli shaitani nga woli bamba gamba ekigana abaana benyinyinyinyi bwe bantu naye bali balabanga nza abunya kubange nuno kwatwa bukwaze semu mbozi na akalinga bitukula ku TikTok noga anozi na amazina ye eno chifu endiba bikola yade bwero kuyimba kwa baberanga abazinira bali mu dongo za babera bazina kubaba yimba baberanga abazina aboluganda omuchaya nagenda one mfukamira ku mapiri kake nyamganya bansaba ku masonya nagira muzungu I'm so sorry nyamkwada ku mabukuma ku bigerebye Kamfuka midde. Nivu na wane mwaka kezi. Kubaka baita peke. Kambudu fusicha ina chenzi. Zanga naswet niswa deda. Kono na kamara yubanga chimuloza. Na kamara ulo mshimbe miezi jiwe zinoze. Miezi jali msambu. Sina ya dutuka mwaka tigo mwaka. Apo Uruganda. Yuki wa mkazi ilai nasuluwe sizo msaji ya tinga mkubi wakaya. Wanobie. Tuka agatake yangi. Mwami nga mkua mchana nga mkua kapeke kumbigiri. Nangis manje vya vibirozo sija balimba. Nga mkua dembogo nga mkua sanga mgamba nga angala midao. Nga teka wentu mtuwe nga nefula kunde nga teka wumtuwe. Nga mgamba kuba. Nga angala midao. Mkazi nga kwatu mkua nga guvumu nga kukwata. Ngambuka nga nze ne weneba kanevonika nga abamanya bakuba abamanya enevonika nga ndaide sige ndakwata ne wanangu bembo kumeka sija kwata nga ne bakachavugazi mukazi yaita obuyisi ngambuka nga ze nanka bamu masiganga nkaba ngambuka nga agenda mutsenge ki nga yesibirayo nga asirika then nga manyi bali abantu nulide kumbuli ya imseda na abana Tayagala kumbanya na ingile chisenge. Ngendo kupa winda zawa ndi amaso waguru. Bana nga kuna wala bantu nulidela ni mpila anga. Swa dene nye mkawole ne kuta kwata ne mfuguma. Kwa mwenye kujabe eno boi bachasi nzokufa ne chiso. Kusika abakazi. Abakazi bote baina chisana ya basaji jaboka lekareko. Msaji omuna ampita. Nalistuka na ampita na ngamba jangu. Nakuwa na istegea luwala bubuloni. Sijabu bali mbache ya ngambi chigambu. Sidia balimba na yanda ganti hampo hati duwa kechisa kuzanage anayogila ni mkama wangi na mgamba mleke kasate jibbe nsobiye mleke hapo Uruganda na hindi hao mko mkaza ngamba funakawa pula umpandi kilebi hapa debiti ya nduza ya dao nero uza mnagamba uchafu debiti ya msajja guwata manyu umweleze vifana ipana jifana gana kofu ebicho ngampe kitabu nga ngamba wandi kumbule byavudde ku kigere bifana wali waweza bawe namba yo asindikire bifana yifanagana na kwabwe biki nga muluvira kuntono nga wendu bagnyumiriza wana wani kana muluzungu njijukira
ngalo byonna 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 mbimugamba byonna ndozi kitabu kyabula kata kijule nga nali ndi awo ngaayita ono omuwala gwe nali nkola naye ng'oluva naye ye mwana nga nze nafuuse oba ngambe ngambe nafuuse toyireti nga buli atunulaka nenyinyala nga nekyendeku tebayala kiryako nga bamuyita olwono nga ye mumbejje nga bamuyita agenulaba bamusaba essimu ye okusaba essimu ye ng'ennamba yamuweereza omukazi okukebera essimu yange ennamba yamuweereza ebifaananyi mu ssimu yange eraga mbulooking kyokka mu ssimu y'oli eraga mweri jukebera bina nga munnyonnyodde nga yebyali ogikeberamu nga mweri olwakuba baali bakozesa lulimi luganda nga tebakozesa luzungu nga tasobola kukola kikubitegeera ate ssimu zaino zitranslating ekintu nga kiri mu luzungu kiba mu luganda tesobola zitranslatinga kiga tesobola bitranslatinga naye ngaennamba yagiraba nti ono yeyikolaki yegisindika baanamu ab'oluganda abampuliriza nagenda okulaba nga noona essimu ye bagitutte nga bagiwambye ne mmanya banne katonda awulira abantu be awulira ate ng'ebiseera sikyalya nga nsiiba na busiibi era bannaayo ofunanga ekizibu siiba nga nsiiba busiibi ngamba kanagwamuyiga abanwani nage wandeeta nga nnimulamu era najja neetambuza nkusaba omvuge maliwo contract yange nzire era nga neetambuza oluganda omukazi ng'akubira kampuni eyandeeta nga bagimpa nga njogera naye nga bambuulira bina bina ebyabaddewo nga mbannyonnyola bulungi noza bwe nandika oluzungu emu teyabitegeera jukira ntibe ntibamanyi bulungi luzungu ne mbinyonnyola owookoffiisi nga ebyabadde owookoffiisi nabimunyonnyola mu luwalabu omukyala n'asobola okubitegeera bwe yabitegeera noza n'agattagatta naye natandika okukolaki okubiraba ebiraba ali olaba nga omukazi bambi nga nvaako nga nkwata essimu yange ng'agimpa nempisa mu ngalo mu maaso neŋŋamba bannaake olunaku olwo ndowooza olaba saafa lunaku olwo sikyafudde teluyimba luyinza kati kunsi tolaba nawo nomufaka olwo lunaku ne kati gemaka kekyakolamu yakolayo n'amala kontrakiti ye n'addayo ewaka naye nze nkyaliwo naye neebaza Katonda nti nkyaliwo biri ebyaliwo byatuukawo ne bivaawo kati bwendi omulenzi omukazi yambulookinga ku ssimu yange naŋŋaatudda tugeza n'omubikkula muleke abeere mu bulaakalisiti muneeba n'abantu waliyo abantu abalungi n'ababi ndoza bwe nafuna munna yali mulungi ate nga muzadde ensonga yazikwata mpola naye omulala akutwala kutwazi ku poliisi ate poliisi tewuliriza kubanga ekyo kintu kiri ne mukyali ya lo tebaagala buseegu bwe nawona okufa abooluganda kyekyo ekibuuzibuuzi kyange oba sitoole simanyi naye nga yeyo sitoole yange mwebale kumpuliriza mbaagala nnyo so zimu webale kutuweereza tusiima bina byonna byotukolera nebaza Katonda olw'abantu abo abavaayo tubayigireko jjukira ekyakutwala ku kyeyo ekintu eky'eddakiika ettaano essatu kiyinza okukyusa obulamu bwo ne kibuteeka upside down ne bubeera bulamu bwakwejjusa ebbanga lyonna bw'otegeera ekyakutwala awantu ne bwewabaawo ebijja newankubadde biba bikuexcitinga nnyo biyinza obutakumalaamu bw'oba osazeewo okuwa ekitiibwa ekyo ekyakutwala ekiwubaalo obudde obungi nga tebulina byabamaanyi byobukolamu bye biwunzisa abaana ku kyeyo nga balinga mu bintu bwe biti just to pass time atandikanga asaaga ne kimunyumira abamu gufuuka omuze abala baagendera ku bintu birala kati bakola bintu birala kubanga baava ku kiruubirwa bo balowooza nti bakiri wakati bakikulembedde nnyo naye ng'ekiruubirwa kyabakulembera ddala n'okubaleka nekikola ki nekibaleka so nyongera kujjukiza bino tebiri mu buwalabu yokka ojja bisanga ne mu buzibungereza n'ogamba omuntu yatoba okufuna visa n'agifuna oli n'atuuka n'okufuna akatabo naye era nayabanga eyina egeje yeeyonoonye
nebiteeka obulamu bwe, nebiteeka future ye mu katyabaga, kubanga yeerabidde oba n'alowooza nti yatuuka mu ggulu emukono. Kyalo bajjukiza bamikwano, wagenda okuva e Uganda, waliwo ebintu biwatunuulira n'ogamba nti kansetula ekigere njiyeeko awalala. Buli ekijja kiteekeddwa okubanga ofuba okulaba nga kikunyweza okutuuka okukiruubirirwa. Naye okuwuguka, that urban excitement sometimes wave Uganda nobera an excitement kubanga watuke Dubai nga bintu bilala, watuka mu Bungereza, watuka mu America, watuke Japani, Germany nge bintu bilala nnyo, ninja la kujukiza nti ochaino olugendo okubako byotereza ebyo byakutwala. Singo olwalero nkubuuza nti ebyo byolimu olwalero ebikutwalira obudde bye byakutwala ku kyeyo. Bino byenjogera waliwo abantu abali ku kyeyo nga baagalana bafumbo. Olwaleo lyabuuza munne nti neggwe ojjukira nga tujja ku kyeyo okusalawo kwaffe kwali bwe kuti, ojjukira nga tujja e Bungereza twakkaanya bwe tuti nti ebbanga bwe liti, enkola egenda kubeera bweti, gw'ogenda kukola kino, ngenda kukola kino. Naye olwaleero byoliko oliyo akikubuuza onaga waye ntwala mpola neekoyedde nze na night shift nineerere nze nzize kwebaka nze tinzenze kampumule. Bwave Uganda, kitufu we wasanga muna Uganda, nera ngojeke kibagatte ekyensi nti gemuva n'olulimi mu lwogera lunyankole lusoga luganda lunyolo lunyalwanda lucholi. Mukwano, njagala ojjukira ekintu kimu nti gwe bwave Uganda wave eri kijja bwemi. Ono yavaawa yave eri Kiboga. Background z'omuntu eyakulira ekiboga walo bye tugatta n'ow'ekijja bwemi ne walo ne bitwawula nga tusinziira ku family backgrounds. Katono katemba gwe mubeeramu oyo owankola kino nkukole kino ogendo ayina gy'asibuka n'ekiva ku ki zezino enjawukanayawukana n'olowooza nti gwe njogera naye tuwogedde kino era kyekyo era naye ng'akulaza ekyekyo naye ng'agenda kukola kirala. Bino bye bibeerawo. Twegera ntwesiga abantu ne tubeesiga nnyo nnyo nnyo. Naye njala okutegeeza nti ogwana okuleka muntu tekiriza nti ojja kwesiga bantu, naye ate bamuko ne kuwerekera olw'okwetangira ebimu biyinza okuleetera okwejjusa mu maaso eyo. Abaana ab'obuwala musitandise okuzannya obuzannyo ku social media ne baggaayi, naye njala obategeeza nti baggaayi abo bamasita mu buzannyo obwo. Baggaayi abo bamasita mu buzannyo obwo. Eri abantu nga okufiirwa kyafuuka kitundu ku bulamu bwabwe, obutaswala kyafuuka kitundu ku bulamu bwabwe. Olingagamba nze siswala. Omuntu ataswala asooka kubanga ye kenyini nti tasobola kweswalira, nga tasobola kuswala eri oyo gw'ayagala. Kati bw'abanga ebyo bibiri tebimulya, njala kutegeeza nti ne bw'okuŋŋaanya ekyalo yeeyambula n'aziwanika waggulu embugo n'asigala ng'abagamba kiriya sukaali keeko batwongeremu. So abantu tetugwanye bemaliramu. Naddala mwana Adamu gw'otanaba kusisinkanako bamikwano.